tugolike sawa zino wegwa online media z Uganda go gwasala okubanti no guba gusaze okuwa maule gonda goga mugwanga tu Uganda tegali nako kyekubira kubanga gwe n'oba oli wa dini ki n'oba oli wa gwanga ki n'oba oli waki ne kasogezaako tutukira fe tugezaako okubanti no tukuwa maule gonda gonda obandi tugezaako kuwa platform yaffe okubanti no oyisaawo ko obakabo ne bugenda oyo gwekiba kikwatako n'oba omubanja n'oba omukola ki tukuwa platform eno naye nabeeranga akinyonyoka naye ge tulina wano onaku no olwaleero onaku olwokubiri tukedde mu kiyongobero onaku no olwaleero olwokubiri tukeredde mu kye bayita ekiyongobero ekiyongobero kino kyekyomusajja amanyiddwa nga Adam Mulwana omusajja ono nga yakuyimbira ennyimba nyingi nnyo naye ku nnyimba ze yayimba waliwo ennyimba Abannayuganda kwe basinga omujjuukirira nga ennyimba zino kuliko Toka Kwa Balabala ennyimba zino kuliko Toka Kwa Balabala lwe yakubira Dr. Kano Kiza Besigye nga munoonyeza akalulu oluyimba yalukubira Dr. Kano Kiza Besigye nga munoonyeza akalulu naye gye buvuddeko awo emyezi nga mwenda yagezaako okuba oluyimba olumanyiddwa obulamu by Adam Mulwana yalukuba naye nga video vixen yali Honorable Segirinya Muhammad naye jiweze emyaka mukaga bucyanga ku bulimba lwa Toka Kwa Balabala jiweze emyaka mukaga wajinda wedu naye embeera yebadde na kuzino tesanyusa kubanga kigambibwa nti nno yaweebwa obutwa yavaayo n'ayogera nti nno yaweebwa obutwa bikyawo ate abalala ne bagamba simanyi alina complication mu liver bintu bingi nnyo bize byogerwa ku musajja ono amanyiddwa nga Toka Kwa Balabala era abantu bangi nnyo bavaayo ko ne bamusondera ku ssente omwali ne Honorable oba speaker waffe wa parliament amanyiddwa nga Anita Annet Among yavaayo n'amuwa miliyoni 10 bambi agezeeko okuba nti nno yejjanjaba ekirwadde ekyali kimubala embiriizi naye abambi mukama asazeewo olunaku olwaleero agezeeko okuba nti nno amutujjako naye ate era ffe munnange mukama bw'asalawo nti nno ogenda genda faani abayinza omuwakanya era tetuyinza muwakanya tumuleka bulesi n'akola ebintu bye abantu bangi nnyo abazze bamwogerako ebintu bingi nnyo omuli kandabe waneeno waliwo amawulire wano genfuna agajja wano obuzzi waliwo kwe bayita Bobby Die Hard agamba Adam Mulwana yakuyimbira Toka Kwa Balabala Afudde ono aludde ng'ali ku ndiri okuva lw'ebigambibwa nti yaweebwa obutwa Adam Mulwana yatikira nnyo biseera bya Dr. Kiza Besigye mu 2016 nga gye buvuddeko abakulu mu kibiina kya National Unity Platform nga bakulemberamu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba muyite Bobby Wine the ghetto president baamulambulako mu maka ge naye nga bambi embeera ye nga tesanyusa omulala amukungu bagidde wano mawulire ge tulaba y'omukulu Mutesokola Derek wa Online Media z Uganda nga naye agezezaako mukungu bagira n'agaba bambi kitalo nnyo ddala naye katusabe mukama famire yonna yonna agikwatireko wamu abanyiga ebiwundu bye balimu essaawa zino olw'okufiibwako omuntu waabwe omuntu omulala bambi agezezaako okubasaasira katulabe wano waliwo mawulire gajja mangi nnyo wano naye katugezeeko okugalaba naye nga kyetubagamba tibambi mukama amujjuludde bambi wabadde n'obulumi obw'ekitalo abadde n'obulumi obw'amaanyi nnyo naye bambi inahina laji walaji huna finali kubo jifenaje tulina okugenda naye just omuntu kyaba tusinzeeko buba budde naye nga byonna kyenna kikiri fenna tulina okukola ki okugenda Toka Kwa Balabala singer fame Adam Mulwana got a high riff and a huge smile on his face after he was presented by a cash gift
of 10M from the Speaker of Parliament, Right Honorable Anita Among. Sente zino zali za kujanjaba Kibumba. Zali za kujanjaba Kibumba. Na yeba ambia mukama bati wasazeo. Mulwana agamba nti no yaweebwa obutwa omukazi fani omu ng'ali mu United States of America yamusaba bamitinge mu ka restaurant akamu era namugula ne pizza. Namwebaza olw'okukuba omuziki ogw'amaanyi. Era Mulwana yamumitinga omukyalo oyo namwa US dollar 300 to help him in order to that he needed to clear. However, since that day, he has never been the same again, and his health started to deteriorate. Bwato bambi bagezezaako kutuva ku maaso nenga abantu banyo bagezezaako kumusaasira omuli mukwano gw'ennyo gwasinga okwagala manyiddwa nga Luna mubiru w'ekitoke kifansalira bambi yagezaako nnyo bambi okumubeererawo ne bambi mukama asazawo n'agamba nti obulamu bwa Mulwana bukomye wano obulamu bwa Mulwana bukomye wano Muhammad Nsereko naye bambi avuddeyo n'asaasira famire ya Mulwana Adam Mulwana n'agamba bambi indeed Afudde is so patriotic with your country. You have been energetic artist. Owolu tabalo na ye na hina laji walajifuna. Bambi ya mawili gabadega naku tuakafirwa mumieze ebiri. Oba mubanga lia wiksi satu tuakafirwa abayimbi babiri. Mubanga lia wiksi satu tuakafirwa abayimbi babiri. Tuakafirwa baby day wawo jebufu deko kati hatemu nae tukede kusawa ndo zaziba denga kuminabili ana netukwa mchiongo bedo. Chamu kwa nukwa fono amanyidu anga Adam Mulwana Owa Tokakwa. Amanyidu anga Toka Kwa Balabala wolu imba lulio lukambwe. Ulea kubila Dr. Kano Kiza besije mubili kumina mkaga. Neba ambi katusabe omukama oba ala agezeko kubantino familia ya Adam Mulwana ajinyiga nyige biundu bieliko. Sawa zino. Mbele bulonji, ate, mwilaba.